Nantabulirira yasabala gwa mpumba Mutyaba yetabimanye ebyo Mutyaba yayomba talina mpisa ne mama we amwewuunya. Bambi mama akolanga muddu ku lw'abaana be. Nyabo nakugamba bw'olongoosa emmeeza kyusa amazzi, bw'olongoosa entebe kyusa amazzi, si byakungubiza bintu byange. Mutuuse okudda ewammwe nga munyonoonedde ebintu byange. Olaga wa nga njogera? Anti bwe mba njogera osooka wuliriza. Wakajjukira ogakyusa? Nkugambye osooka kulongoosa ntebe olyoke ogakyuse. Obadde omaliriza oba munansasulirako ku National Water? Nedda anti. Ategezaako okukolanga ku sipiidi, buli kimu sipiidi. Okitegedde? Kiki? Abatamanyi nnaku zino. Mama Mutyaba! Mama Mutyaba! Sooka ojje onyonyole muwala wo. Wamugambako wano nti gwasasula TV. Mama. Jangu. Mama jangu wano. Wano yennyinimu oba ye musenze? Kyuka mama. Kyuka ndabe. Yeah, mama. Gwe nnyinimu oba? Olugoye luwanvu bulungi. Luwanvu bulungi ekyo nedda, olwo terugenda kukola mu maka gange. Nja kugulirayo olugoye olulala. Olwo nedda nnyo. Ekyo kyakulwanyisa mu maka gange ngenze okulaba. Kyakulwanyisa sisobola kukkiriza. Kye tugenda okukola, nze nalulese si kyekyo. Kati ntegedde engoye ze weetaaga. Olwo olugoye, nyabo, nyabo jangu. Jangu. Olugoye lw'oyambala ndabye lukukwatakwatamu. Okitegedde? Towakana nze nkunnyonnyola, nze ndaba, toyinza kiraba. Olwo olugoye lukukwatamu. Nakirabye dda nga lukukwatamu. Kaakati maama Mutyaba, olwo olugoye ogenda ddu ono muwala. Ogenda kudda mu luli lw'obaddemu. Ngenda mu tawuni leero tofaayo. Ngenda mu tawuni ngenda kukuleetera olugoye. Si mu maka gange, ekyo tekigenda kukola wano. Okitegedde? Oba kunyuma oba ki? Kyandibadde kikola eri wa maama. Aunt Priscilla, ogambye ogenda mu kibuga leero. Nange ngulirayo ku ngoye. Nnyabo si nze nnyoko. Okitegedde? Kaakati maama Mutyaba, olwo olugoye luwooli yaba lwambala, odde mu lugoye lw'obaddemu. Priscilla ogambye olugoye luwunya bulungi. Nkugambye dda mu luli lw'obaddemu. Olweggulo nja kukuleetera olugoye olulala. Nnyabo ngende nkyuse. Naye olwo olugoye lunene ku nze. Mbaagala nga bwe ŋŋambye, yanguwa nnyabo. Situka. Genda ne nnyoko oyambale olwo olugoye, yanguwa ndabe. Ate nze Aunt Priscilla. Nnyoko ajja kukukwasaganya. Okitegedde? Si nze nnyoko. Aunt Priscilla. Kiki? Mbadde ŋŋamba. Seven wanaggulawo amasomero. Onampeerera n'ensoma. Kale n'olyoka owulira. Ekyo olina kigamba nnyoko. Okitegedde? Si nze nnyoko. Wano mwajja kukola bukozi. Sisobola kukwata ssente mbu nkuweerera. Ekyo kigambe nnyoko, nnyoko agambe kitaawo. Ekyo kitegedde? Kati mbadde ŋŋamba. Kati kankunnyonnyole. Okitegeera? Wano muli bakozi bukozi. Ebyokeeranga n'osaba caayi tebiriiwo. Okitegedde? Ebyo by'ojja Aunt Priscilla, Aunt Priscilla njagala kulaba katuni. Wano nnyoko tasasulirangawo ku TV. Kati nange mba njagala labako. Njagala nti kino kikugende ku mutwe. Anita owulira? Semberawo. Njagala buli ekiva mu mutwe mu kamwa kange kibeere nga kiyingira direct mu mutwe gwo. Wano nnyoko mukola bukozi nga ki? Bakozi. Bakozi. Teri byakeera ku makya kusaba caayi. Okitegedde? Teri byakusaba byakulya ng'obisaba lwekyo. Ne bw'aba akoze ensobi n'abikuwa bikole ki? Bigaane. Ekyo okitegedde? Okimanyi nti nnyoko muki wano? Mukozi. Tolina kukola ki? Kulya byakulya. Tolina nakusaba kulaba ki? TV. Tambula nviiri. Benagambye okwambala muli eyo mumaamira oba mulowooza nze nina obudde. Rachel, mama Mutyaba, mumpiteko wano. Mama Mutyaba byebyo. Byebyo bye nnina okuleeta wano. Aha. Muwala wo bwentyo bwe mwagala. Bwentyo bwe nkwagala. Okitegedde nnyabo? Ebyo by'okwambala obugoye obukwata nnyabo nedda ate kyuka ndabe. Yes, bwentyo bwe nkwagala. Saategedde nti nadde nnonze lulusosi lwa nnyoko. Mama Mutyaba, olweggulo ngenda mu kibuga. Ebibyo bye weetaaga mbirabye. Mbadde nno nninamu ekirowoozo ekigulirayo ka lipstick. Naye ndabidde ddala nga nnyongera byakulwanyisa amaka gange. Ojja kusigala bw'otyo. Omukozi talina kwambala lugoye lumukwata, talina nakuteekako lipstick. Ompulidde bulungi nnyo. Okitegedde bulungi? Nkitegedde. Kankomewo. Mbira nkuyiteko. Rachel, lwaki teweesonyiwa ebintu by'abangi? Rachel luli nakubuulira ng'omukazi bye yatukola obimanyi, nakugamba weesonyiwa ebintu, muve ku byokulya. Weesonyiwa ebyokulya by'abandi. Oggyeyo sukaali otabulira Anita kyayi, mama aguze sukaali oyo. Nedda maama. Lwaki mwagala okunnemera? Lwaki mummalako emirembe? Oba naatugoba ntugenda kudda wa? Anti maama Anita abadde azze n'enjala emuluma. Emulume, emulume si ku bintu by'abandi. Naye mwana muto. Naye waliwo ekibuzo kimu naye kitusuuza mulinga emmese tusulamu abantu 8. Nze mukyala eyo embeera saagimanyiira era mufune engeri gye tukola tuve wano. Wabule enjala ennuma. Waliwo kyembuuza. Mwene temundaba nze bwe nkyusa ku ngoye. Nina kyali wange bamuyita Ibula Kafudu, wamulabako luli eri. Yandeetera engoye. Okitegeera kati nze obulamu bwange bw'olu bwakola ki? Bwakyuka kuba nina kyali wange akola ki? Aleeta engoye n'okyusaako. Naye mwe mubeera mu ngoye ze zimu. Buno obulamu temugenda buvaamu nga temusobola kufuluma ne muva wano. Okitegeera. Gwe kati kola bw'oti. Sooka onfunye ku kyayi. Nedda Mutyaba, tuganye okunywa kyayi. Abe n'endiga. Funya ku kyayi naawe. Wamma mama weebale. Hey, kati ggye sukaali naawe. Mutyaba ebintu si bya. Jjukira Aunt Priscilla. Butiitiizi bwereere. Kati mbu bw'omuteeka bw'ofuna kyayi bw'ofuna kyayi n'omusomo, sukaali n'omusomo, n'amajani n'omusomo, n'akusanga onywa, abikka muzaayo by'onywedde. Byakolera kwange sagaba nnyombese Mutyaba. Ogaanye omufukamu. Ogaanye oteeka mu kyayi. Mutyaba Aunt Priscilla yatugaana. Naye lwaki tuva ku bintu by'abandi? Naye Mutyaba. Aunt Priscilla. Aunt Priscilla. Kiki? Weebale nnyo okujja. Tewali kyayi. Ntebe zange otudde otyo? Tewali kyayi. Bano bagamba mbu wagaanye Kiki? Entebe ziri mu maggwa. Mutyaba, nnyoko teyakunnyonnyola bulungi. Bw'ondaba obulungi bw'oti olowooza yoli Aunt Priscilla gw'amanyi edda. Tonnakyukako yadde. Tomanyawo okoma. Ani yakugamba nti wano onywawo kyayi? Kambuzeemu omusibe. Mutyaba, wankoledde mulimu ki okuva ku muti? Olyoka osabe kyayi. Mu nnyumba sisula. Kambuzeeyo ekibuuzo ekirala. Mutyaba, ani yakuwa olukusa olutuula mu ntebe eyo? Ntebe z'omukazi. Nammwe temutiitira mutyo. Bajja balinnyako nnyo mmwe nga mutiitira. Mama Mutyaba nno lwawaka wange wakulema. Siya. Ewaffe bwe yajjanga tetulanga mu ntebe. Mutyaba wano si wammwe. Tukole tutya? Yasazeewo tuyamba atuyambire ddala. Nnyabo, tewalaba eri togenda tuyamba Aunt Priscilla. Kati tuyambe. Wulira Rachel. Nedda. Kati ate nno nkulaga nti njituulamu ne njesigamamu. Oyo sinze. Oyo sinze. Mutyaba tomumanyi. Mutyaba temumanyi. Temumanyi. Mbwene entebe yani. Gwe wajjange waffe nga watulanga mu ntebe. Ani yagobanga mu ntebe? Mute nze bwe njogedde nga bunidde. Ababoggolera nga siriiwo. Nze bwe mbaawo embeera ebeera ndala. Kati Auntie Priscilla labayo. Njagala kunywa kyayi nywereko omugaati. Guliwa. Enju omutali byakulire banju. Togiragira nnyo naawe tebakutiisatiisa batyo maama. Mutyaba. Oyagala byakulya si kyekyo? Okitegedde. Nekyayi. Kakati Mutyaba, kankime ebbaga yange ongoberere nkuwe ebyokulya. Okitegedde? Muntegedde? Kati lindako ky'olina okukola. Akoze ki? Mwe bulijjo naababoggolera mwena ne mutiitira ne muti nze mulazeeko. Mutyaba ogenda kunnemesa buli wendaga paka ddi? Simulazeeko tondabye. Omulazeeko ki? Lwaki ondeetera okwekyusa ekyakuzaaza? Lwaki onfuukira ekizibu? Mwe musiimuule nze ngenda mulagako. Nze bampita Mutyaba. Mutyaba okikola tugenda kudda. Mungaki erya superhero. Mutyaba superhero. Mutyaba. Wangi. Kati awo wenyini. Mutyaba. Eno teryakwasa ennaku ekyo ne Mutyaba. Ye bekyakwasa ennaku. Naye Mutyaba. Ate kyokka obonyumira. Era yali abaddeko mu ssente atuuka bambi n'agonda aliwe wamunulaba. Nantabuulirirwa yasaabala gwa bbumba. Mutyaba ye tabimanyi ebyo. Mutyaba yayomba talina mpisa ne maama we amwewuunya. Bambi maama akola nga muddu ku lw'abaana be.